kati mutabani w'amatovu bagenda kufumbiriganwa ekintu ekigenda okwongera okuleetawo enkolagana ey'omuggundu. Ate ekintu kyenkyayira ddala kyesaagalira ddala sikugaana kufumbirwa kubanga ekyokufumbirwa nange kyenjagala naye nze gwe mbadde saagala ofumbirwe olwo omuntu gw'oleeta ojja kufuna omukyalo omulala nga mulungi era omuwase obeere naye. Kakati abo baveeko bwe baba baganye totawaana naabo tebakulumya na mutwe. Ezo sina nagaseka matovu enyumba bagitwala kusekeredde ssebo. kati ddala we kikusesa kyekiriwa. Tufune omuwala omulala ebbali mutabani wo gw'abawasa muwala w'amatovu ye tumwesonyiire ddala. Ate nze ekyo tekijja kunkolera. Nze kyenjagala mutabani wange kuwasa muwala w'amatovu babeere abo manye nti abaana abo bombi nze mbalina kubanga omuwala oyo awaga nnyo matovu manye nti bonna mbamuggyeko ali wa mutabani wange kijja kumuluma. Bannange nze ekyo ndaba tekigenda kusoboka. Ate nga lwaki mpozi ky'oba okola kiri kimu mpaamu obudde nsooke nzireyo ewaka neebake ndoote. Bannange ate ekyo nakyo kyetaagisa okumala okuloota. Nga lwaki kyetaagisa okuloota kati we tukikola nga tekijja kukola. Nze ate kyenjagala. Kati awo olina okumpa obudde n'endoota ne mmanyi oba kinaakola oba kituufu oba kifu. Nansamba obufumbo bwange obwasooka bwafa ku lulu buno obwokubiri sigenda kukkiriza kubutta. Ne kati maama mwagala nkole ki? Taata azize eri n'abaako byangamba naawe n'obaako byongamba mba ndi awo ne wabaweera omulala abaako byangamba neddala mu butuufu nkole ki? Lwaki tokola taatawo kyayagala? Beera mwegendereza wakiri okukuwaayo naye nga sifiriddwa bufumbo bwange buno. Mwanyinaze Wangi baba mbadde ndowooza nti nnumya matovu naye ngenzo kivumbula ng'ate nange kenyini neerumizaamu. ate otya? Nkoze okunoonyereza nga waliwo okukukuta okugenda mu maaso matovu ne Sawuda balina engeri gye bakukuta. Bakukuta ki? Anti kakati olaba Nsamba mutabani wa Sawuda kakati ate agenda kufumbiriganwa noono omuwala ono yali ewange gwe twayitanga Nakafeero yali muwala wange kati mutabani w'amatovu bagenda kufumbiriganwa ekintu ekigenda okwongera okuleetawo enkolagana ey'omuggundu. Ate ekintu kyenkyayira ddala kyesaagalira ddala. Baba ekyo tekikulumya mutwe enkolagana eriwo lwakuba nti beeyinamu abaana. Kati gwe wanaazala mu Sawuda omwana oli agenda kuva eri agambye tokolagana na Sawuda nga mwawukanye. Kubanga ekitufu mba mulinamu omwana. Kati tolaba tosobola kukwasaganya bintu bibiri mulundi gumu. Sooka kiri ekyokulumya matovu ozaale mukazi w'omwana. Kati zeni we tumala ekyo ekyokumulumya kati tuwalana ate abakolagana naye. Ate kati awo nkitegedde Mwanyinaze kwegamba tusooke tugguseeko ekimu then bwe tukiggusa tulyoke tukwate ku kino ekyokuwalana buli akolagana ne matovu. Mwanyinaze nkitegedde. Olaba nno kati nze emirundi egisinga simanyi oba wali ongenderedde. Buli lw'onyinyonnyola ekintu nnyangu okitegeera. Kyenva nkwagala. Kubanga olaba waliwo abantu abamu ng'omunyonnyola ekintu n'omwefumbako n'omulemerako bannange ng'ekintu naalwawo okukitegeera n'omunyonnyola ng'ekintu takitegeera naye nze ekikulu IQ yange eri waggulu nze ndi mugezi. Kakati olaba aba bino betwogera olabaawo omuntu atuwulira ayinza okulowooza nti ffe abatategeera kumba ate ye atategeera ki kyetukola ki kyetwogera. Kubanga okusinziira ku speed ffe kwe tutegeerera kati ffe ekintu tugenda okuba nga twakitegedde dda ate ye n'akitegeera nkeera. Mpanga Wangi taata
bano balabye Malaba. bano bonna baganda bo batoobo obalabye abo abasatu abo noono bamaama weene emmanga gye nagamba okutwala lwakuba obudde bwe bubadde bukyambuze kati bano ono noono bessingo ewa maama w'essingo kwe kuli noono naye w'essingo naye noono ono ye baakamuleeta ewiiki eno yennyini nagenza okuwulira nti nno baleese eki baleese omwana gyali y'ono owulidde ye obutafaananako nga maama wo eyadda mu kwesiriwaza n'abeera naawe emyaka 21 ono ye Katonda yannyambye yamuleeteddewo omwana wange n'enkola ki ne nga bukyali owulidde munnange bannange mumulabye oyo mukulu wammwe yempanga mumwetegereza naye taata ogambye ntono ye mukulu waffe empanga ate Kaweesa nakku Kaweesa ye mukulu wammwe mwenna okiwulidde naye era ono mpanga naye asigala baaba wammwe Kaweesa ye engeri gy'atali wano ali ku mirimu gye kati ono yakola ki ono yaliwo baaba wammwe owulidde Taata bano baganda bange bokka oba wakyaliyo n'abalala mwana wange baganda bo bakyaliyo bangi bakulu bo bangi waliwo bennaleke abali ekabowa abali ekabowa maama we amakana gabalekera ekabowa n'abaana be naye abalala bagenda e Bulaaya wano nyine wa bali ku masomero bali eyo basoma balala bajja kujojja balaba naye waliwo abali e Bulaaya waliwo abali ku masomero waliwo ne be bayinza okuleeta bayinza n'okuleeteramu abatonga bano naye nga gwe kyoba omanya nti bo bangi gye bali kati ngenda dde singa okulaba ku maama kasita bano bazzi era bwe babeera baddayo oli waddemba okugenda nabo oba okulinda nze lwendigenda naye era bw'oba ogenze nabo ojja kutuuka wali nga bagamba maama wabwe nti tuleese mukulu waffe wuuyo ojaali ojja mmulaba taata okusinziira ku bigabo bye badde ojja oŋŋamba nzikiriza sigenda genda mu bufumbo obitadde mbitadde kubanga sisobola kugenda mu bufumbo nga toyagala nende tosobola kufunayo mirembe mwana wange nansamba bwe kuba kuzaala kati nkuzadde leero kati oli mwana wange omutuufu ow'omutumba yange eno muno omuntumba muno mwova era nze bulijjo mbadde nkwewuunya nzi nga nebuuza ono mwana kikaki nze sizaala baana batagondera bakadde baabwe ninga mwana nemugamba ekintu nakiremera ku mwana kikaki ono mwana ddala omwana ono muwange naye kati nkakasiza oli mwana wange naye nansama njagala onkwate bulungi saagala onkwate bubi sikugaana kufumbirwa kubanga ekyokufumbirwa nange kyenjagala buli muzadde bwawulira nti omwana we agenda kufumbirwa kiba kimusanyusa naye nze gwe badde saagala ofumbirwe olwo omuntu gw'oleeta simanyi mbo bamuyita n'ennaku zino yani ani simanyi mbo mpanga nze oyo gwe saagala simwagala ate nga gwe badde oyagala okufumbira simwagalira ddala so kati bw'oba omutadde kati ofuuse mwana wange nga nebuuza omwana ayagala kufumbirwa n'omulabe wange yabamuwasa kiki kyayagala naye bw'oba olabye omusana n'olokuka n'okkiriza nti okitadde mwana wange weebale mbadde nebuuza waka wano mirembe gyotalinaawo ng'oyagala kuddukawo ofune emirembe gy'ogenda nansamba eriyo omwana yenna mu nsi muno akusinga emirembe nedda taata wano emirembe towugamu miwuge ye taata so kati nga bulabye omusana n'olukuka kati weeyagale weetaaye wano wammwe weeyagale kola buli kyoyagala kola kyoyagala ekiseera ekituufu bwe kiriba kituuse naye nabanga mu butuufu otuusa okufumbirwa kiseera kijja kujja nja kuwagira omukolo gwo ofune omukisa
nga guva erinze omuzadde wofumbirwe ofune emirembe owulira n'ebyogenda mu bufumbo nga sisiimye tojja kufuna emirembe okiwulira yesaba kakati ate kyokoze mwana wange okulaga nti nze nkwagala nnyo mwana wange kati ngenda kufula na musika wange ngenda kuwandika ekiraamo kyange nkuteekemu nti Nansamba ye musika wange awo abantu abasinga obungi basikisa balenzi nenze ngenda kusikisa gwe okulaga nti ate gwe oli wanjawulo nnyo mu baana mu nsi yonna otegedde weebale Nansamba oli mwana wange waddala Mwami Yesu, gano ge mazima. Sente zo sinazifuna. Sente zo nzinoonya siziraba. Nange njagala nnyo nzisasule naye siziraba. Kati nsaba funa ekisa onsaasire onyongereyo omwezi gumu onoonye sente zo nja kusasula. Mwami Matovu, endagaano egamba etya? Endagaano egamba etya? Kimanyi kye twateesa era endagaano okusinziira ku ndagaano ebbanga liba liweddeyo leero era egamba senga sente nemerero zisasula omusingo amaka gano genawayo ngaomusingo okole ki ogatwale nkimanyi naye nsaba saasira bw'oba tonsaasidde saasira mukyala wange n'abaana bange otyo weebale kukijjukira bulungi kati nze sirina kyakukolera endagaano bwete bweteesa eno ennyumba nange sirina kyenjagaza nti ngenda gisulamu ennyumba ngenda gitunda kujjamu sente za ate ozimanyiza bizinensi guno mulimu kakati Yusufu ennyumba ogitwale mukyala wange n'abaana bange ngenda bateekawa endagaano egamba etya nsaba saasira abantu bange okkiriza omwezi ogutwongere tunoonye sente zo sirina gye ngenda teeka bantu bange guno mulimu bannange okijjukira bulungi nga tuteesa kaakati tugenda kukola bwe tikankuweyo akalala Yusufu ntegedde guno mulimu sente nakola endagaano nenzikiriza okuwaayo ennyumba ng'omusingo nga ndaba ebbanga liwampa lyetwateesa nga ndaba nga igwanvu n'okuwaayo amaka gange ngateekeyo ng'omusingo nga ndaba nti ebbanga eryompadde limala naye ebbanga ekituufu liweddeko nga sente siziraba kati wensabira munnange saasira nze bw'oba tonsaasidde kati saasira abantu bange otwongere omwezi gwe tukusabye ekyo nkikkiriza kati kankuweyo akadde akalala nkomawo olweggulo nkomawo okukima sente zange nsuubira zisangawo nkuwongedde obudde saawa ziizo zonna nzikuwongedde lwaggulo nkomawo wano kakati gwe ngamba esaawa zino tokumawo olweggulo kime sente naye nga ate zimbuza ebbanga lyonna liwamba kakati lwengenda ozifuna mu saawa obusaawa ngende zijjawa nze nkukolera ki nkikulekedde kiri gy'oli kati lwaggulo nkomawo mwana wange Mpanga wangi taata kati mpuliriza ebintu byonna embeera ekutuuseeko saagala ekutiise saagala ekunyigirize omuntu tasobola kuwasa mukyala okuggyako ng'omukyala amusiimye nga naye amusiimye nga ne bakadde be bakkiriza kakati bakadde b'omwana oyo bwe babeera nga bagaanye toyinza kuwaliriza n'omuwasa obwo obufumbo buba tebujja kubeeramu ssanyu omuntu obufumbo okubeeramu essanyu okubeera nga buteredde oteekeddwa okumuwasa nga wabaddewo enzikirizaganya ennungi gy'ava n'eno gy'ajja kakati ebyo ebyabo njagala obyesonyiwe obiviireko ddala abakyala bangi mu nsi muno mwonna baga nti abakyala ndagala nnamu teziggwa mu lusuku ojja kufuna omukyala omulala nga mulungi era omuwase obeere naye
kakati abo baveeko bwe baba baganye totawaana naabo tebakulumya na mutwe beesonyiwe. Kale taata sijja kujemera kubanga nkoze buli kisoboka kyonna mpase nansamba naye taata Matovu aganye tisijja kuwasa muwala we kati kambiveeko nzikirize kyaka Mukama tikyamuntondera. Okitegedde? Kubanga taata Matovu akoze kyasobola annemesezza era aganye kati kanze n'ebyokuwasa ngenda byesonyiwa kambiveeko. Ebyokuwasa tobivaako. Omusajja yenna omusajja omutuufu alina kuwasa. Okiwulira? Kawabeere newange Ssingo tujja kufuna omuwala abawala gye bali tugende tumuwase. Ne bwe kubeera kuno ku kibuga abakyala bangi gwe magamaga muwala kasita osongako nti oyo omusiimye naye akusiimye abeewaabwe bakkiriza nga tugenda nga tuwaayo bintu nga owasa mukyala. Golowooza bali bakugana lwakuba nti no bwavu sente sizirina ezisobola okuwasiza omukyala gwe toyina nsimbi. Kakati ate kyeki n'atulemesa gwe laba bulabi mukyala nga tugenda tusasula bintu ng'ekyo kiggwa gwe bali baveeko. Lwaki tokwata simu nevuga nga takwata kati esimu erina mugaso ki? Kankyesonyiwe. Alo? Muganda wange useless. Jebale. Kakati nfunye obuzibu neetaaga ssente. Neetaaga ssente nyambo nfunire ssente obukadde nga 25 oba 2. Useless mpuliriza. Emyaka gyonna gye maze ku nsi seewolanga ssente, sikwewolangako ssente. Bwe mba nkugambye nina obuzibu neetaaga ssente lemba ate kumbuuza zaaki. Mba nyina ekizibu, nkugambye nyina ekizibu. Chiwane ngambye nogamba toyina ssente ate kati lwaki ombuuza mboba zaaki nga tokimanyi tolina. Kale toyina mugaso. Nyumba yange amaka gange bagatwala Mukama. Hello? Wanje? Oli bulungi? Ndi bulungi. Sauda tufunye obuzibu. Ate buzibu ki? Ojjukira ssente ziri ze twewola ku Manirenda. Ebbanga lyaweddeko abadde wano ayagala ssente ze ate nga sizimala nga yo azeetaaga. Ayagala kutwala maka gange. Ayagala kutwala ennyumba yaffe Sauda. Twetaaga ssente. Nyambo nfunire ssente obukadde nga 25 oba 2. Nabatafu bannaye tonsesa kyongamba kati onkubidde embolo nyumiza ebyennyumba mbagire ne bannaye eseera ezo siina nagaseka Matovu ennyumba bagitwala kusekeredde ssebo. Kati ddala we kikusesa kyekiri waawo awo waliwo ekisesa kati kalwaki tekisesa gulabawo tebisesa wajinga wamongolowooza mbuki osekola okuba otegedde nti kale nyabo kale seka nnyo guma n'ebizibu bya munnange nze ndekana bulesi kale weeyagale Sauda weeyagale kale tonsesa Matovu ndeka bannange aha Tata. Manyi nekiriwo kya ssanyu. Mama nkubira essimu nangamba nti amaka ga Tata Matovu bagatwala. Nga kiki? Mbu yeewola ssente
nasingayo ennyumba ye kati ebbanga libamu okusasuliramu ssente ezo lyaweddeko ng'ate ssente tanakuzimalayo kati amakaage basazewo bagatwale era bagenda mutwala agata kukulira ku nsiko nezo ebyo kinsanyusizza mpulira essanyu ku bintu byabadde ankola ebikyamu nannemesa okuwasa Nansamba angubye wakaawe ankoze ebintu bingi era Mukama amusasudde era katayakalire ku nsiko. Mwana wange obadde ki? Omusajja oyo ebirungi bye yakolera tobiraba? Oyo omusajja yakulabirira okuva ng'oli mu lubuto lwa maama wo najjanjaba olubuto n'ozaalibwa n'akujjanjaba n'akubikka n'akuliisa n'akuweerera nkufunye oli muntu mukulu myaka 20 mugumu yakola kabiiki